Abaana bekalamye era nga bagamba tetugenda kubanga tuva mu nyumba ya Semakula unless gwe agenda okubanga ava mu nyumba eno. Naye njagala mbuuze. Brenda muli tatuulawo wansi n'alowoozaamu n'agamba abaana bano be njagala okubanga ngoba mu nyumba ya kitaabwe imbago babagendewa. Ye Doreen gye nsindika abaana bano oba gye ndi mu kusindika muwala wange mize ekimunnange egiriyo. Ongamba otya nti over. Omusajja akwagalira mu nyumba ya bbaawo nti oyo omusajja gw'oyagala okuba ng'okyuzingawo over your own kids. Olondewo abaana b'okuba ng'obagoba otuuke n'okuba ng'obafumbiza ku myaka emito olw'okuba oyagala kuba ng'owasiza musajja mu nyumba ya bbaawo. Bananga abakazi twakula batya? Abakazi lwaki twemazeemu essa? Tugambe nti twagala nnyo tukitwala ekiki oba tugambe nti buno bwe bayita obusiru supasadida. Wankati otunuulira Brenda ne weebuuza n'ogamba Brenda abaana bano bagamba okuba batambule bagende bave mwene nnyumba watya muwala wange? Kale tukatusooke tuteeke Bianca aside kuba yayinza obutamulumirirwa n'agamba sinza muzaala kuba ekyo kyo akyogera nnyo. Naye ate tatunuulidde muwala we n'agamba omwana wange gwe njagala okubanga ngoba ntuuke n'okumugamba nti omwana waakula afumbirwa kugina emyaka emito bafumbirwa. Abaana olwaki obagoba mu nnyumba ya kitaabwe? Mbadde mmanyi nti ggwe kennyini w'oba owulira ng'oyagala omusajja wo. Abaana tebakuganya oli wa ddembe. Kwata omusajja wo akupangisiza akayumba dhaanye okuba ng'okola eby'ekisiru ng'obikolera mu maka ga Semakula. Otuuke n'okuba ng'ogobamu abaana b'omusajja mu nnyumba olw'okuba oyagala kubeeramu na musajja wo. Era nga big ups to Bianca kw'otadde n'omwana ow'obuwala Brianna okubanga kati beekutte kitole ne bagamba tetugenda kubanga tufuluma mu maka ga kitaffe kubanga gana amaka g'abasemakula. The moment lwe wakwata ekkubo n'osibisa daddy waffe ky'olina okumanya tokyali Semakula ate nga kye kituufu. Zo Semakula ine bikolo bye yakola naye ate Brenda yandibadde tamusasula mweno mbeera. Brenda yandibadde akola byonna byakola ng'abikolera eri wabweru wa nnyumba ya musajja wano ng'akomyawo tulo. Naye gwe ofune ne gadzi ezigamba nti mufuluma amaka gange simanya nze mbeeremu neyagala really. Kati omwana omusindikireyo wagenda n'azaala waba oba ayina gy'agenzeyo n'afuna ekisajja n'ekimusiiga obulwadde lwaki omusajja gw'olabye obulabi akwemazaamu ate ng'okimanyi bulungi nti omusajja mufumbo? Essaawa eno otuuka ogoba abaana bo. Banaga abantu abamu olemwa tokomye okwogambye n'okugamba nti simanyi obumere bw'otugulira gw'osobola okuba ng'obugulira kubanga kati gwe mukyala mukulu gw'ayina okuba nga gw'asapootinga wano ewaka. Singa gw'agula emmere, singa gw'alaba nti omwana wange Brianna tannaba kudda ku ssomero, bannange tukoze tutya? N'obeera maama alina amagezi naye gw'olowooza bino ebintu by'olimu eby'ekisiru omwana w'omuwa musingi ki? Abaana biki by'obatendeka? Bino ebintu by'oli mu kuba ng'okola ngenda kugamba nti n'omwana wo ali mu kuba ng'abikola kubanga ky'okola n'omwana aba alina okukikoppa. Kati omwana w'anaakola emize emibi ng'ogamba oba yabijja ku ssengawe naye nga gwe nnyina gwe yabikolanga. Waliwo ebintu mu butuufu ebitanyuma wadde n'akatono. Oyagala abaana bakuwe respect, gwe kennyini osoose kwewa kitiibwa oba munnange togyewadde naye gwe odimandinga ekitiibwa eky'amaanyi ennyo otuuke n'okugamba nti gwe ono si muganda wo. Lwaki si muganda we nga babaziika ku kijja kimu? Tisimanyi oba oyina kuba ng'okwatagana ne Esther. Esther gwa musaayi mulala era Esther kye yeddira Bianca si kye yeddira Bianca yeddira Lugave. Kitegeeza nti ono bajja mutwala ku kijja kyewaabwe n'ono kyewaabwe wadde ogamba nti omwana wa maama we ayina okuba ng'akwatagana naawe kati lwaki aba awalana Bianca? Bannange otunuulira abazadde abamu n'osoberwa n'ogamba ono yali tasaanidde kuba ng'abeera maama ng'enneeyisa yokka gye yeeyisaamu nga tesaanidde wadde n'akatono n'akamu. Eyo nga tuvuddeyo tuze ku mwana ow'obuwala ayeeyita best wa Mavini naye ng'okusinziira enjogera gye yeeyogezaamu ngenda kubagamba nti yagudde dda mwana mulenzi Mavini era ng'ali mu kuba nga yeeyogeza bino ayita eno ayita eri alemeddwa okuba nga yeetula ekigambo nti munnange Mavini nkwetaaga. Yeno n'ensobi
Wadefaini abakazi katonda ya tukweka antito ina kubango ya tulechintu. Na ya atolu gina mavini nafu na omukazi omulala atone yefu debesti na atani kukubanga akolo rutalo. Ngono musajja alia amwe gwaniza na yenga ato musajja yeta chimanyinga. Yo musajja amulaba nga ka friend ke nga kalinga ka sister ke nga ilire tuluba mwali mwamutwalira. Na yo muwala na achitegera nti mavini afunye omukazi omulala. Maidi ya asobolo kukwala ebintu byonne bitasoboka. Na yengo rede ya ina anga mavini, notasawa kumuga mati na ye bestie chitufu chili enti mpuli londimu. Oba mpuli lankwa gala kubanga ye katesa weno mavini, tasobola kulaba signs inti ono mwala. Mwagala na yengo kusinzi ilevi gambo mwalo nubiali mkubanga avamu. Ngenda kukugamba anti ayagala mavini. Rakubamu nange feka tonda, yatume ekigambo chokwa tula iranga abakazi batono, munanga abaya tula na ye, unze ngamba wobo ya galomu. Uyogera, kubanga mavini ajia genda afune wana omusajja. Sorry omukazi, ate bestio na atandiko kugamba, walitonda bawo, bura bura, atandiko kukole ebintu ebyambiyoni. Na yenga moment ya jina, na yenga teyasobola kubanga, ajikozesa. Awono, agambye mavini, timunange gana amaka, geta agamu omuchala. Kubanga ne muwala wonga ye, yeta agomu ntu, njyo kubanga amubulira. Gamulemye kubanga ye yogera kagambe, ntimunange mavini, gana amaka geta agamu omuchala anganze. Kubanga katiguo kugama, ntisimanya maze banga wedite, sina boyfriend. Ne boyfriend wange yagenda tansibudde. Yogere ekintu kimu oba musajja mwatulire nti munnanga omwagala zanyo okubanga oli mu kwestinga budde kubanga mavini ajja tuuka ekiseera alabo y'omukyala omulala ate otandika okuzimba omutima ogambe nti kale omusajja oyo nali mwagala naye mavini yandisappointinga oyo besti wange anina kubeera nange naye nga besti wo woba kyomugambye ye anaamanya atya nti omwagala kubanga kati hakutwalanga kawala ko oba kaganda ke eyo nga tuvuddeyo tuzze ku mukyala akukuta asomba omusajja n'amuleeta mu maka g'omusajja. Njagala mbuuze, Brenda ekintu kyakola wabanga akimanyi kituufu nti kirungi era lwaki aba akukusa akasajja ke? Lwaki asooka kubanga alingiriza eno n'eri n'alyoka ayingiza omusajja? Omukazi ono kwewunza bwewunza naye nga naye amazima agamanyi nti ekintu kyali mu kukola si kituufu kubanga singa abadde akimanyi nti byakola bituufu yandibadde omusajja amuyingiza kyere. Ngata sose na kwesika namu, na ya chimanyi inti na ye biyali mkubanga akola, tebija chovola vanti akukuta, era wasanzo omukozi namu wa yaka sente, na mugama timuna angenjagalo were ngo sirika, na yenga Brenda. Ofachi nensi, kale faini semakula halimu komera, na ye watia, nga gweke njini wete kekomu bigerebia semakulu ugambe, watia nga semakula yali mkomera, sorry nganza halimu komera, nga semakula yali mkubanga. Nga yingiza omusajja mu nyumba yange niza kubanga mpulira ntya notunuulira n'omusajja gwe basooka okubanga naye bakukusa naye nakkiriza otugamba omukyala ono omwagala era wabanga takoze byakoze mugenda kubanga mukyawagana lwaki togenda n'omufunira ejobeera omulabira eyo oba ne mupangisa akaziko kamwe n'obeera eyo ne mukyala wo abaana ne mubaleka mu mirembe lwaki odimandinga mu nnyumba eno okukuyisanga taata w'ewaka omanyi bbulooka y'ennyumba weegula. Bananga ateba na abasajja bebaleesa obulesi babeera balina akamanyiiro n'akajanja. Naye ng'ekituufu kiri nti abakyala tufune ekyokuyiga tulekeraawo okuleeta abasajja mu nnyumba z'abaami baffe. Wadde bafudde, wadde bali mu kkomera, omwami wo sigala ng'omuwa respekti ng'ey'omusajja. Kubanga okuzimba ennyumba ngenda kukugamba nti si kyangu wadde n'akatono. Bakayise The Junction kasangibwawo ku LM Films tuka munnambire. Okerolele Sara Ogambota Sara Sara Mrs. Hadije Saudi Ogambota Muhaira Winston.